kati ekizibu kikiyo intelligence yabadde efunye nti yoseri ne munne pirato badde bayina enteekateeka esobola okuteeka ennyonyi ewansi kyagulanyi n'afiiramu olw'ensonga nti ennyonyi ezitali zaakuntu waleza mawanga agasinga obungi tejja ntebe ng'ejjudde bwe bange erimu abasalaze ng'ebikumi bina aba bitaano besitudde ebikumi bisatu olumu zituuka zirimu abantu munaana abantu kkumi kati abantu ekkumi kyangu nnyo okuteeka ennyonyi wansi kati ne bwobanga oli mu kizibu ekizibu okifunangamu omukisa president okulinnya ennyonyi y'abana basajja yabadde blessing in the disguise nga tebasobola kuba nnyonyi yaabwe giteeka wansi baade basobola kuba nnyonyi yaabwe giteeka wansi ate ngo ready mu international criminal court across the world British bakimanyi mukulu pirato akolagana ne pirato akolagana ne yoseriti bahabulwa kati bw'okuba Rwanda Air nga kyagulanyi mwali automatically pirato ne munne bajja kubabeera muki ennyonyi president emuleete South Africa yamugee wa tukutadde wano ne tugenda kukwatira ennyonyi tukuwa Rwanda Air kutusewa ewamuko president okay kati nga international community already ekimanyi nti pirato akolagana nani ne yoseri kati logic eri nti yoseri ne pirato baate basobola kuteeka nnyonyi ya pirato wansi bona bade bajja bakwata lumu kati president yadda ino jirinya naye ngaolwedi intelligence yabadde agifunye ne basobola okuba enyo ekika ky'ennyonyi kyonna kyadda agiramu okiteeka wansi naye nga tebasobola kuba nnyonyi ya pirato abeera aliikiridde oba yalidde bikino president yasinga okwagala obulamu talina kyeyalidde wadde okufuna akawero wadde okkeyisaako ku kintu kyonna talina kyeyalidde wabula ennyonyi eyo yabaddeko abasajja ba operative ba state agency abasirikale abeera mu ngoye za bulijjo befudde abasabaze babaddeko bangi nnyo almost 30% bali ba operative era yabadde akimanyi bulungi nnyo ekyo nakyo mukitegedde kati president ali safe ali buli kimu kati kimu kitegedde bulungi nnyo.